أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. أما بعد، مصيبة متيانو أبدوا الله منا نابزانا به ورواية تجينا كبيرا نغا تتنوري دا كونسو نغا يوكوا غالنا ويغالا منو مكوانو غو مغانداو chichi chiweta ago kubera ngo okola owechitiba nabiyo na Muhammadi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama yaberanga tugamba muhadithi afije tugendo okwejukanyako mukasera kano nti idha ahabba ahadukum akhahu faliyulimuhu fa innahu aslahu lidhatil bain, nti omukumwe wabanga yagadde muganda we obabo abayagadde mukwano gwe beranga okimutegeeza munange no nkwagala lilla nkwagala mukwano gwange nkwagala nga muganda wange munjagala yonna gyobeera ng'omwagala beera ng'okimugamba. Lwaki? Nti enkola eno ebeere eyongera okuteekawo enkolagana ey'omugundu wakati wammwe n'okubeera ng'eteekawo enkolagana ennungi wakati wammwe. N'olwekyo tukubirizibwa nnyo okubeera nga twagalana naddala mu ddiini yaffe ey'Obusiraamu. N'olwekyo bwoba oyagadde munno beera ng'okikola ki? Okimugamba beera ng'okiraga nti mudwa Allah wallahi nkwagala lilla, naawe ate oba oliawo osanga nga naye bulijjo yali ayagadde okigamba kibeera nga kyongera n'okuteekawo enkolagana yammwe okubeera nga ebeera ya mugundu ne tuba nga tutambula mu nsi ey'emirembe ey'okweyagala biidhinihi taala. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.